omusumba wa muwa bulijjo ebbanga lyonna buli lwenna balabangako nja kusanyuka. Nayagadde mbayite naye abalala lwakuba tebannatuuka nayagadde mbayite twogereko ku nsonga zino kuba ebintu bino bikyase nnyo muki mu mawulire mu mpapula muki amasomero gaffe gatandise okuva ku mulamwa amasomero gatandise okuva ku emiti emito gitandise okwonooneka giggwawo. Mbasaba bannaye buli headmaster omu ku masomero gaffe ekyomukisa omulungi gakoze bulungi ku luno ku mulundi guno amasomero gaffe gakoze bulungi era nsaba tugongeremu amaanyi buli abali ku bukiiko eyo bagongeremu ki amaanyi. Omanya wali eddiini wabaawo ekintu ekitambulira munda Mukama abakwatirako naye sitaani atwolekedde Sitaani atwolekedde. Njagala bannange mwegendereze abakristaayo abayisiraamu abakatuliki abaseveniside mwenna abalina Katonda abakyalina Katonda twegendereze nnyo emiti gyaffe emito mu masomero gaffe. Kijja kuwulikika bubi nti ate mu masomero agaffe musangiddwamu gino emize emibi egikyase ensangi gino egya Sodoma ne Gomora. Omusajja tawasa musajja omukazi tawasa mukazi ebyawandiikibwa tebiriiyo. Embuzi embwa tezitegeera byebimu ku bisolo byetulabanga ebitategeera naye embwa teweeka mbwa ginnaayo nsajja tekisoboka. Embuzi ne bwe zibeerawo nga ziringa 50 kyezikola ekinene kiri eki kulwana bulwanyi naye tezisobola kukola ki agamba empanga wekokolima nga waliwo empanga engana nekokolima zirwana naye tesobola kukisanga nga soka kati emize egyo bannaye sitaani ono atuyingiramu tulwane nga bwe tusobola. Abazadde tubabuulire mulimu gwabwe nnyo okwegendereza. Omanyi switi abeera awoomerera naye kati bano basiize switi kungulu eri munda bataddeyo kamulali bajja kwagala okuwekereza akalabo kumbe munda kikyamu. Twogere n'abaana balekerawo okukola ki bamanye emize emikyamu egyo bagyewalire ddala. Amiina bannange. Ensonga eyo njagala tugisseeko nnyo essira. Then ensonga ey'okubiri njagala obbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gw'okuzimba eyeekaalu tugutwaliriza tugendera ddala. Abantu baba baagala lwakuba oluusi ffe tetugendayo okukola ki kubategeeza. N'olwekyo tweyongera okubategeeza nti tukole ebya Mukama ne Mukama akole ebiki ebyaffe. N'olwekyo zoni yange yakoledde ddala bulungi. Kanisa zoni yampadde amaanyi kubanga wiiki yonna nabayiseemu ne mbayitamu twagala okuzimba eyeekaalu okukakana nga mbajjemu akakadde kalamba mu emitwalo 7. Era zaatuseddewo omuwanika bakanisa nabadde ntidde nti natambudde naye buli ampagwa awanika zateekayo era nange bwe nayise anti nze ndi w'amasomero zone bwe nayiseeyiseemu munnange ne babaako ke bampa. Amiina. Nawe kasidi wano manyi munaye ekibuga bampuddeyo munnange akakadde ate nga tuli bulungi akagedde tuliza baana ku masomero era munnange keekano taata beebale nnyo beebalire ddala kagenda gende wa muwanika akole ki akateekeyo ne lisiiti efunike era ekitabo kyabwe bawandiike bonna abakoze eki era kanisa zoni nkyakusinze era nange nga we mwankwasa bulenga zone ogwange nakukoze. Ate nze nno satambudde mu bantu bangi abamu baadde mu kufiibwa oli munafuwa abantu beetaaga kutambula nababaddemu
kuba neera nga kyenaleeseera weekiri walibadde obatambule niyo abantu baavu abantu banaku abantu tebalina kati ate nawe nokola ensobi notobatambulamu kuba singa wabatambuddemu bojja wali owezaayo kyenasinza okukola nagenze bayiseemu eri yonna walukoda bula nebayitamu abo ne basobola okwesondayo akasente akatonotono ne munaye mba mmaliriza we nasembedde beppa nga sigwa ku muntu wa Katonda yakutte awamu inyenzo balamu nga nina obukadde 3 mu 3 omulimu guwedde akole ebya Mukama ne Mukama akole ebyammwe amiina amiina naye nga bali abalala be nasookeddeko bo basonza akakaddaaka bambi nabo beebale 32 muntu omu yayeresa bukadde 32 oyo Mukama amuwe byasinga mulenga zoti era ze zino sente Maama Fiina yatuwadde $2 2 ebulenga tutuzimbe ekkanisa yeekaleggwe bulungi era nesanyuka nnyo ne musuubiza okuddayo naawe nkutwaleyo omubuuzeeko tuzimba ki yeekaalo eyani sente ozijje wani ono Maama Fiina yatuwadde obukadde ezaki 32 wamugambe tetukola kuzimba yeekaalo naawe nogendayo wagenze wuwe wamusanze nogendayo noleetayo sente zize zikwato zizeeyo nakyaseka zirimu obwakatonda tuwandiika mu bitabo nti kakati eyatuwadde nje Maama Fiina si sente tetuli mu bwetaavu bwe tuba tuli mu bwetaavu zikwato zizizaawa nkugambye kwata sente ozizeeyo kwata sente tugende ozizeeyo sisobola